mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze sega wa mwere shiti. Mbagala nyo na jamusizi lukubanga mugo berira. Nina, obaka wentu sena bo, asobola okubaako kyabuyigirako abuyigireko. Asobola okukyusa akyuse. Bino banabana mbyogera okusinzira ku katami kengeze maso n'okubanga ndaba ku mukutu ogwa Facebook. Kansoke nkabatereyo nammwe muketegereze. Tubeere wamu mutegere kikyengeno okubanga njogerako. Ndi wano ne babiri Babiri hawa mutesi. Yes, na mukose akoma wa Uganda. Mkama wa ya mkua atidemu nevi mpewe fana nilize mdogo. Nga saze mvilize, nezize, nomu nyo na habitabula. Na habi kozi sanga edoga tisetise mkama wa. Usinzira kumikwano je social media weba mula girida. Chenaku, mkama wa na habi kuwako. Na muziza ku office ku speed nga muisiza ku polisi. Mkama we agama nchono taina kwa polisi aino kusiwa kulogeza ako mloga. Office egamba tesobola kuchusa ikama ye ujua mulala ulenzo nganti eche dogo punishment ya komera nini. Sobasa zeo bamkomiyo awatali ku wastinga time. Omchalo ono abadde akakola emyezi ebiri sendeze bazimu wadde naye bali mu kutya nti ono anagenda n'ebintu byabwe ebintu bye baabisigazza. Nolwekyo kino kye kizibu ekipya kye tufunye nti eddogo likozesebwa okutiisatiisa Abasaudi naye buli bwe bagwako abaana bano tusaba tubabuulirire baleme okubeera mu bintu ng'ebyo kubona banne bye baamuwa. Oyo ye babirye awa na mukose. Kati munange nga wawulidde obubaka obwo mulimu ebyamalogo, mulimu bino, ati mikwano gyange bangamba nkole kino, ate mikwano gyange ne bangamba nkole kiri, kati bimuleetedde obuzibu. Mpa opinioni yange ate era nga nsomesa. Mu bulamu fenna fenna bw'obanga okuza emyaka, bwe ngamba okukula myaka tekitegeeza ng'oyingidde nkaaga nsanvu nedda, naye ng'osobola okwawula ekibi n'ekirungi. Osobola okufumiitiriza ku mazima n'obulimba. Kitegeeza ne ku myaka kumi osobola okumanya nti gundi annimba oba gundi aŋŋamba mazima kasita ofumiitiriza. Kati abantu emabegako baali babaferera nnyo mu bintu nti munnange tukulaba w'oli, oli mu kiyumba okola sente, tusindikire sente, otazisindika tujja kutta. Baana bangi be basobola okubanga babafera mu nfera efaananako bw'etyo. Baana bangi abasobola okuwaayo sente mu nfera efaananako bw'etyo. Nono mbagamba nti ebiseera bisinga omuntu akufera abeera akumanyi. Ate amala ebbanga ng'azimba ekintu kye n'amanya kati ono mufeze ntya. Mu kukumanya sitegeeza nti abamanya abakuzaala obulamu bwe okuva mu buto. Nedda asobola n'okwesabya friend request ku Facebook ne mutandika okunyumya ne mwogerezeganya. N'amanya amanyago, n'amanya gy'obeera, n'amanya n'ebyayitaabyo, kubanga mukimanyi nti obusanga omuvubuka ku Facebook kigamu kimu bibiri munnange nsindikire namba ya WhatsApp. Ekiva mu namba ya WhatsApp nga mutandika okukommunikatinga. Kati kaakati oluvaawo ng'akolagana ne banne we badiiringa nga bagamba nti ono omwana y'ono nono ali mu NNC bazadde be be bano. Yava waneno kugende eno yakamalayo banga bweriti. Kati ko omuntu bwati obakubira simu nakulaga nti akumanyi akutegeera era nakulaga nti agenda kusikamu omwoyo gwo
n'omuzimu ofe nakutisatisa nti agenda kutta abaana be abali e Uganda ng'abasindikira ebijadu agenda kutta bazadde bo mwana wange oba muganda wange mwannyinaze naawe n'oyitika n'asobola okusaba akakadde kubanga abayogerezeganya naawe n'amanya nti ono omuwala afuna emitwalo 9 afuna emitwalo 8 kati gwe n'omugamba munnange sende nafunye emitwalo 3 aba kimanyi nti ofuna ziri era nagamba yagala kunnimba nze nga ndaba nti bakwadde emitwalo 9 mukazi watu n'otandika okkankana n'olowooza nti abasajja bakusindikira dde ebintu ne woosula weebiri era bakulaba 24/7 kumbe bali mukufera. Katika kati n'omuwala ono bamubulidde ekyokkola funa enviiri ezizo n'eza mukamaawo obeko kyokola ogattemu omunnyo ojja laba ekintu bwe kyekola bantu bangi nnyo abali ku kyeyo oli nakkubira essimu n'agamba nti baŋŋamba nkole kino na kino abasinga obungi babagamba nti munaaba amata amata ago oganaabe ng'oyogera booti ne booti ne booti ojja kutereera abala ne babagamba nti naaba omunnyo bona naaba omunnyo gujja kuyamba kino na kino na kino na kino n'ebirala ekintu kyabaŋŋambye ekintu ekyo si kirungi nze ndowooza omuntu nga oyagala kugenda kukola mulimu gy'ogenda okumala emyaka 2 oba 3 olina okusooka ne weeteekateeka nga tonnaba kugenda obwavu bukulumye oyagala kukolerera baana bo ki ky'osobola okukola n'obeera successful singa oba otuuse eri ng'otandise okukola kale abantu tulina enzikiriza nnyingi waliwo abasiraamu waliwo abalokole abakatuliki abaprotestanti aba orthodoxi waliyo abasamize kati buli muntu mu ddiini gy'okkiririzaamu nsuubira olina sooka kweruŋŋamya mweyo eddiini bw'omanya nti ono ye musumbawo genda ebweru nga mbongo bw'omanyi nti ono ye musumbawo bw'omanya nti ono ye faathawo genda ebweru ng'okimanyi nti ono ye faatha wange bwe nnaafuna obuzibu y'ono ono ye musumba wange bwe nnaafuna obuzibu yajja okunsindikira essaala ono ye mulogo wange nammwe kimanyi mwagala kiwulira ekyo amu mwinzo ga ate ffe abakkiriza mu busamize ate ffe tugende naki naawe osobola okubeera n'oganza ono ye mulogo wange yankoledde ku bintu byange okugoba ku mpapula kino na kino na kiri okutuuka bwe ŋŋenda okugenda kati n'omanya nti gundi yasobola okunkolera ekintu ne kiyitamu gundi yansobola okukola kino ne kiyitamu saawa zino abantu abasinga okugaggawaza abasumba abasawo abaganda n'abantu ab'ekika bwe kityo be bantu abagenze ku kyeyo n'atuukayo n'afuna ebizibu n'agezaako mu kkanisa eno ng'afuna omuntu amukiikirira oba muganda oba mukwano gwe n'agenda ne bamusabira ne basindika essaala n'ateekako essimu ne basaba n'agenda wa sheikh n'asaba edduwa n'asaba zonazonazona edduwa ne bazilomba omuntu oyo asobole okuba ng'abeera bulungi sometimes ne bigaana waliwo abafuna omukisa ate era ne biyitamu naye bw'oba ng'oli muganda oba ng'oli munyankole Musoga, Munyoro, Mugisu. Mainly ng'ova mu Uganda kuba njogera Luganda. Nze ndowooza waliwo ebintu ebitayawula ddiini. Omuntu yenna yinayina by'osobola okukola okubaako bye weewonya. Kyabuwangwa na nnono omuntu okugendako ewaabwe n'alima oba n'akoola ku bijja. N'ogendayokko obudde obw'okumakya n'olimako n'okoolako n'embewo z'abajjajjaabo ne gisobola okubanga zikufuuwako kubanga tukkiriza omuntu osobola okukyusa eddiini naye ate tosobola kukyusa kika origin eba origin
Nubu ufa wano no gende yo. Ngovude no go resti. Ulokubo gena mba walabu no gamba kanetume Kadija. Oba Aisha. Ere liye chiganda tirija kuchuka. Owe ri nyalirieri. Eri obu wangwa tirija kuchuka. Nti nakazi. Haimbisibwe. Ni wamanya agoga sigala wo. Chile geza nti genda weteri. Bwigeno chikole wadetoma nche chitegeza. Olimeko kukubija. Obeleko kumucharo. Oveyo. Waluwa gama anti muna ngezi sima nchi kachangi. Sima nje banzara. Ni obele una gama anti fe wafe tetuku watagana. Wafe kabwana ngo ni baganda bangi. Basi imbedagala kubija bakola chino na chino na chili. Era nawe ngo muntu omukulu. Osobola okulowooza n'ogamba kati nkozeewo ki. Abamu bagenda mu makanisa, abalala mu mizikiti, ate abalala ne beetambulira mu bifo yonna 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 gye babeera beetambulidde. So, bw'omanya nti ebyo byonna bisobola okwapeninga, nga tonnatandika kugoba ku kintu kyonna kyonna, oba ng'otandise obigobako, sooka weetereezeemu mu ngeri etyo. Tosobola kumalako nga tokkiririza mu Katonda. Tosobola kumalako nga tokkiriza mu Katonda. Ate mu buli mulimu kati nsi yatabuse. Tosobola kumalako nga teweeterezezza. Okwetereza kwe kutya, osobola okusalawo n'oyatula obulokozi. Osobola okusalawo n'osiramuka. Osobola okusalawo n'obwetereza. Oba olina omusawo gy'ogenze sikunenya kasooba ng'onoonya kubeera bulungi. Naye kyenvumirira ye muntu okuva e Uganda n'atuuka eri ebizibu ne bitandika okuyiika ate n'ayagala obuyambi abufuna eno nga bamukiikirira. Waliwo olugero lw'Abaganda olugamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa. Kiregeeza gwe kennyini kennyini gwe ab'omutwe omukulu okwekolera ku nsonga zo. Njagalo geno tumo omuntu w'omusumbawo. Omugambe nti njagalo ngenere wa pastor gundi. Abeko kyankolera. Nga ne wali e Uganda. Waliwo kakasa nti nno bwakusabira inakyofuna. Njagalo gendo gendo wa father. Ageno kugamba munnange nkusindikidde kino ne zino ne sala na kino na kino. Nga wali e Uganda. Olina kye wali ofuna. Ewatali ekyo. Wekwate Katonda. Wesabire. Gwenga gwe. Baleme kujamu kasente. Nti ate kino. Ate kiri. Ate kiri. Munange ninayo musumba gwe nalabye. Asobola okukola bwati. Munange ninayo musumba gwe nalabye. Omusumba ajja kubeerawo. Nga talina w'asobola kutandikira. Nga tamanyi kiki ayinza kuzzaako. Naye olw'okuba abayagala akasente. Akuba kalye. Kitegeeza nti ekikubonyaabonya ng'oli eyo. Kyaba Uganda. Bw'abanga yali mulogo. Omuloga ali Uganda. Era yamanya nti ogenze na alisukuma. Bamaze miezi ene etano tebakusasula. Bakoze bichi. Emirimu giganye n'ebirala. Nze nsuubira. Ne bw'obanga bagenda. Waliwo abamu abagenda nga basooka genda mbasawo bagana. N'asaba nti jajja baako ne kyonkolera. Ebintu byange biyitemu nsobole okugenda ku kyeyo nkole. Nammwe gye muli ate mubimanyi. Olinga ebyogenda ku kyeyo byali byagaana paka we yagera ne yeetambulirako. Bwe yeetambulirako ne bitandika yitamu n'agenda kati n'amanya nti amaanyi gange gava wano n'abo gye bali. Kati mu kikyo kikyentegeeza nti yonna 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 gy'osinziira okufuna amaanyi agakubeererawo oba weesabira Sara oba oyina omusawo wo kisinziira mu ndowoozayo mu kukkirizako ne ky'oyagala. Naye tokkiriza ate kutuuka eyo kutandika kuwabulwa mulekerawo okufuna ebyobwereere. Wali e Uganda n'otya okwata ekimu eky'okkumi kisigamu kkanisa. Watya okuteekamu akasente okukola kineeno. Otuuse eyo bakulagiridde ebyobwereere. Ogalangatana nabyo bagambye munnyo kola busalambi omanche bitegeeza
Waluwa omuntu okuwe chino nga chigenda kuongera kuleetera bizibu ngono. Waluwa omuntu okugamba kukola chino nga ate chigenda kuongera mbeera mbi. Ntero uli laba ula uli nagamba nti okuva we nagende eno ku kyeyo. Omutwe gunuma, omutwe gumyansa, simanyi chichi, simanyi chichi. Bami mkazi wa tata niko sindika sente e Uganda. Afuna bamutambulira bamujjanjabe. Bagenze makanisa, bagenze mbasheke, bagenze eno, basobola okubeera obulungi. Nkuwabula, era nkuwa amagezi. Bobori ku kyeyo. Nga wave Uganda, nga toyina musawo wo gomanyi nti nagenda kujjanjaba kukolerako, kakana kakanye ngalabi, ofuba okulaba nga ebisigadde byonna obikola odde Uganda. Ofune moyo w'amagezi omanyi kiki kyolina okuzzaako. Nawe omuntu gwe bagamba nti munnange genda keno ntambulireko nabo banaafunawo enjawulo. Omuntu omugamba olaba otya bwe nkutambulira n'okomawo n'olaba ensonga nga bwe ziri. N'okomawo kubanga gwe kenyini oli eyo tosobodde kwesabira. Oyagala bakusabire ng'oli eno. Naye wali Uganda wali teweesabira. Gwe kenyini oyagala bakutambulire. Wali ya Uganda, tawasobola kwetambulira. Kuba uko olagoga, mente, eva nange. Nyimiri dentia. Nsobolo kena nengkola, sina, barabe, nebina. Kuba waluwa baine nzikiriza bwetu. Chifuna bulu nyinyo. Wabula wasigala boto, kati wali mweru, wayagala bakutambulire. Chiche bagendo kunya nyora chogendo kutegira. Nkati mpulira abamu, baba tuma, ne baba gamba, sura wansi. Abane baba gamba, munaba amata, abane baba gamba, kola boti. Kati munyuma yomu walabu jogendo kole revyo. Abalana gamba kati nako maonti ya Uganda nga siri na cheni na. Ati siku kambere yenu. Ati mbeda wetabuka. Na haba nangi. Musonde le kasente yankome. Zendo oza. Mbeda nga tena sajuka nyo. Towalidiza. Ati siku omuntu ono. Mugambe muna yemusabire yankome wo. Muna ngetambulira akonkome wo. Bona akoma wo. Osobola okwetereza ogenda okugenda mbuli abamu mu babaganga ne babasala emisale ne babaganga ate abalala mbawulira nti bagenda ne olive oil abalala nagenda ne kulani n'okugisanga yeri n'amanya nti kati ono ye mulwanyi wange kitegeeza nti oyo mutino watuuka eri abamanyi ekyokkola nti nze kino we kijja kambi kule kulani yange ensome. Kambikule Bible yange nsome. Kino we kijja kankubire kumutuula ku ngo gwe naleke Uganda. Andereze. Kuba nabo abeyenzikiriza gye bali. Sitani gyali Katonda ye yamutonda. Olya bulungi nnyo. Kati buli muntu toyisa mugana kukiriza mukyagala kukiriza. Mune kikulu kya byonna si kuganya kuva mu nzikiriza yo. Na ye, wewala okuferebwa. Wewala okugambibwa obugambibwa nti kulaba oti. Ojja kweretera ebizibu. Ve Uganda ng'olina solution ku bizibu ebinajja. Abaana mu ve Uganda n'ogende ebweru ng'ogamba njagala ngende nzimbire mama wange nyumba. Njagala ngende nkolebwe nti. Njagala ngende nkolebwe nti. Naye n'olaba omuntu ng'alemereddwa okugamba nti. We ngenda nefuna obuzibu. Ntandikira wa. Wengena nefuna obuzibu. Nziza akochi. Boba genda bugenzi kwa mama iti they are going to be successful. So nga te waluwa bagenda nga binobye njogera boba bimanya te nga byabikola. So mwana gwedda ke wamwe. Wetereze. Osibule bajjajjaabo ogende ku kyeyo. Chikujja kochi. Nga tusobola okuleta abafaza n'abala ne basabira abantu ababeera bafudde. Abasiraamu ne tukola edduwa ezaba abantu ababeera bafudde. Kitegeeza tuba tubasabira kusa n'okubajjukira. Kati munnange ategedde bye nkugamba bitegeere. Atabitegedde nawe sijja kunenya. Futujja beerawo okunkubira essimu ngambe nti mwami Segawa nfunye obuzibu. Ndaba ebintu bintuga, ndaba ebintu bintwala, ndaba ebintu binyola.
Era nze mba sina buyambi, era mbabuulira sina buyambi kwekyo. Wadde abasinga mu nkubira, era mbategeeza sina buyambi kwekyo. Nja kugaba bugambi aba famire yo bakozeewo ki. Era nze kyennyinza okuyambako kwe kukwatagana n'aba famire yo, osobole okukoma wano e Uganda ofeesinga ebizibu byo. So si ggwe kuyamba ng'oli eri. Nze situkangako Saudi. Obuyambi bwe nsobola okuyamba ng'otuuse ku airport ne nkuzza ewammwe. Bazadde bo ne batandikira awo. Tolina buyambi bw'ogenda kufuna ng'atoolibwa eri. Era n'omusawo ajja kubeerawo ng'akimanyi nti omwana ono okumujjanjaba alina kubeera wano wendi. Naye olw'okuba ayagala akasente, tajja kukugamba nti munnange jangu. Ajja kugamba bijja kukola n'oba oli eyo. Abasuuma mukimanyi, musabira abantu nga mumaze bakwata ku mitwe. Olina amala kukwatako n'akugoba mu sitaani. Kati toliiwo, abatasobola kukukwatako. Ajja kugamba kankusindikira essaala teekako. Kale ebintu ne bibeerawo ebityo matankane. So muleme kugendera ku bigambo by'abantu tikola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. Bwe kennyini kennyini olina okuva eno nga weeterezezza. Nze sigaba mu lishidi.